Ebyarema Namakula akayimba ke akapya kaleese obuzibu ate ye Cephco aleseewo Joey n'addayo ewa Yvonne ne Kasuku atabukidde Pastor Ssenyonjo nabyo mbikuleetedde ate ye Mickey atabukidde Cephco n'ebisingako awo tobisubwa mbikuleetedde oli kuwanda boy UG ate na subscribinga tukusaba osubscribinge ompere neno video ka like sobole okutambula. Twebaza nnyo ba subscribers waffe mwena namwe mwena abalikinga video zaffe nti kyemukola kyamaanyi nga tunalabira ba sponsor baffe Hajat Kaloddo omusomi w'edduwa asobola okusomera edduwa gwe alina ebizibu by'enjawulo osobola n'omukubirako namba eri awo wansi katuyongereyo n'amawulire gaffe. Kasuku atabukidde Pastor Ssenyonga oluvannyuma lw'abakozi ba Pastor Ssenyonga okuvaayo ne bakomplaininga nti ono Pastor sabasasula namwe mukimanyi ba Pastor bafuna ssente nnyingi buli lwa Sunday naye lwaki ono Pastor tasasula bantu naawe kambikuwe obyewulirireko nga Kasuku abivuliririra. Anya millions of money from those on a Sunday. Yes. Naye n'olemerera osasula abakozi bo. Ate bwe walaganyisa nti ojja bba wayakasente ate katono nnyo. Pastor Ssenyonga omanyi nkumanyi twemanyi wali ondabyeko face to face. Lwe nasemba okwogera naawe waŋŋamba abakozi mwali mubasasudde. Juzi naddamu okuwulira nga waliwo bakamagu baali ebikola babitadde wansi ngera tebalina ssente. Nze nina ekintu kyesitategeera. Lwaki abantu tebaagala sasula abantu? Nga tolaba ssente zijja. Oba okitegeera bw'ogenda n'obabuuza Ruuthi ogenda sanga ng'ezo TV tezisasula na owoza oli musumba wa Katonda simanya biki oli musumba n'ebirala gundi ekitabo ky'osoma kigamba kitya ku mukozi musasule nga hanakana ntuyo kati ate gwoba okola gamba wesigame ku kitabo kya Katonda nawulira nga batandise okubanga bali ku Mama Fiina era omusawo muganda era biki Mama Fiina akwata ssente n'ayamba abantu bano abatwala ssente ate mu church n'abasoma ne basolooza nalusona kuyambayo ndiga yeemu nagayita abaana wakiri baweerere okitegeera naye namudda ku Mama Fiina omukazi omulogo omukazi naye akoze ate mwe mulina okukola okuyambako abantu ennaku gye bayitamu waliwo n'abantu abalala loli ate ddwe oluyimba lwa Rema Namakula olupya olwawandiisa ki luneetedde ebizibu oluvannyuma lw'ababanina Chris okuvaayo ne bagamba nti oluyimba lufaanana n'olwabwe lwe bakuba nga 2018 olumanyikiddwa nga Like I Do naye writer w'oluyimba lwa Rema amanyikiddwa nga Resignature avuddeyo n'agamba nti kituufu ennyimba codes ze zimu naye ebigambo byawukana ebisingako awo ku eno story ya Rema tugenda kuba tubibaleetera maaso awo katweyongereyo n'amawulire gaffe. Ebyo nga tubitadde ebbali ate ye Dr. Cephco asazeewo yeesonyiwe Zoe addeyo ewa mukyala we Yvonne oluvannyuma lwa Sheikh Umar okumutiisatiisa n'okumusiba asazeewo amwesonyiwe naye Zoe olutegedde binene ebintu anyize nnyo era n'agamba lwaki Cephco amwekyangiddeko ku ssaawa esembyeyo ng'ate alina lubuto lwe. Ate ebyo nga tubitadde ebbali ye Mickey avuddeyo n'atabukira Dr. Cephco ku nsonga z'okumanyira abantu abakulu amugambye ayige okuwa abantu abakulu ekitiibwa taddamu bawandikako bistori ebitakwatagana naawe kambikuwe obyewulireko nga Mickey abiwa Cephco. Fulufiga kye yakugamba n'omuvuma n'ate mukomera wafukamye okitegeera afande mu nsonyiwe okitegeera just kyabadde kyangu kuvuga buvuzi motoka yo mu mutima omulungi omusajja ogenda omutunuulira omugambe man to man omugaye muganda wange nasimatusa ebigambo nsonyiwa kuba omusajja n'omusajja beetegeera bulaadi ekyo nkikubuulira ate njagala nkulayirire abakuba musajja nga yali yakwata Cephco tewandituuse mu kooti lwansonga omusajja n'omusajja bwe twetunuulira mu maaso tulina bond ne connection emala ebintu n'ebiggwa wabadde olina okukola just gendayo kwa mwana toli ka miliyoni mboli wa kabi buladi muve ku bino ebya TikTok ebibasudia toli tulina luyimba mu Uganda bw'olina obusobola oyita ne bakukuŋŋaanirako ne bakuwaana kale nkubuulira kigezese genda otambuze ebigere okuva we wagenda ku nju paka ku kooti olaba oba wanaabawo abantu wadde abiri abakugoberera
ekyo kijja kulaga abantu bakugoberera akajagalano lwa nsonga bakateekawo okitegeera. So nze kyenkusaba mwana kiri ekintu kimu, onnaawo sooka ove ku live, sooka ove ku zi interview kuba tozeetaaga essaawa eno weetaaga kwebbulula kuba mwana nze komera ndimanyi. Komera bakuteekayo buteesi ssaawa 2 n'ofuluma ng'okyuse. Nze banteekayo nagaana soma naye nkulayirira we banzijjaayo we bati nawulira nga njagala bampa ebitabo nziruke ŋŋende ku ssomero. Bulaadi wavuddeyo tewayize. Ekyasooka okundaga mbu togenda kusoboka nga wakavaayo n'otandika okuwaga tiktok asigatha ng'otunudde bwoti mu kkomera ne ŋŋamba muganda wange ono teyayize. Bulaadi obuzibu bw'olina buli bumu, oyogera nnyo. Oyogera nnyo, sooka obiveeko. Nkubuulira just nze kyenkusaba, nze kimanyi tonjagala naye nange sikwagala, naye kati nkugamba nga muvubuka. Wanze sajja ku nsi kwagala bantu, gwe nkutadde just kye wakoze kyannumira.